abayizi okuva ku ssettendekero wa Cavendish University Uganda nga bakulembeddwamu akulira abayizi Medad Nabasa enkya ya leero Bakiise Embuga n'ekigendererwa eky'okwongera okumanya enteekateeka z'Obwakabaka ssaako obuwangwa n'ennono n'okutumbula enkolagana n'Obwakabaka. Abayizi bano baaniriziddwa omumyuka asooka owa Katikkiro Oweekitiibwa Haji Professor Twaha Kigongo Kawaase ng'ali wamu ne baminisita abalala omubadde Oweekitiibwa Prosperous Nankindu Kavuma, Oweekitiibwa Ahmed Lwasa, Oweekitiibwa Henry Sekabembe n'abalala. Abayizi bano wadde nga basomera mu Uganda bava mu mawanga ag'enjawulo okuva ku lukalu lwa Africa era basanyuse nnyo okukiika Embuga n'engeri gye baaniriziddwamu. Akulira abayizi bano Medad Nabasa ategeezezza nti okukiika Embuga kwakwongera okutumbula enkolagana yaabwe n'Obwakabaka. Tusanyukidde ddala kola bantu batwaniriza ne batusembeza Embuga ne tufuna time emala ne Katikkiro wa Buganda n'atubuulira ebigambo ebinaatuzimba ebinaazimba abaana ne babuuza byabadde baagala okubuuza ne tufuna okusomesebwa. Wano omumyuka wa Katikkiro asooka Oweekitiibwa Haji Professor Twaha Kigongo Kawaase ku lwa Katikkiro Charles Peter Mayiga asoose kusomesa bayizi ku byafaayo bya Buganda ennono n'obuwangwa obwa Buganda. Baayagadde nnyo okuyiga ebyafaayo bya Buganda nenge gye tubeerawo nga tweyambisa obuwangwa bwaffe. Mbannyonnyodde ebitonotono wa Buganda gy'eva okutuuka kati w'eri, amayengo ge tuyiseemu n'engeri gye twasobola okuddawo nga tuyita mu mayengo ago. Naddala enjega yatugwira mu 1966. Oweekitiibwa Haji Professor Twaha Kigongo Kawaase mu byasomeseza mwe mubadde ensonga ssemasonga ettaano Buganda kwetambulira n'ebirala. Mbagambye nti enkuyege ezo nga muziraba zikuuma nnamunsa waazo, mutunulire n'abantu Basabasajja Kabaka engeri gye bamukuumamu. Kozesa nnyo buli kye tulina ng'ekikulu ennyo kye ky'obuwangwa n'ennono zaffe okulaba nti Sabasajja Kabaka ali waggulu ate era nga tumukuuma bulungi. Mu nsinkano eno waliwo ebituukiddwako wakati wa ssettendekero wa Cavendish n'Obwakabaka omuli okubunyisa ekibiina kya Buganda Nkobazambogo mu matendekero aga waggulu. Bayingire mu kibiina kya Nkobazambogo bakyettanire, awo bajja kubanga batandise okutegeera ku Cavendish ekibiina kya Nkobazambogo bajja kuba batandise okutegeera emigaso egiri mu kwenyegera mu bintu ebyo era lijja kuba ekkubo libajja okuyitiramu okutandika okubanga beegatta ku bigenda mu maaso wano. Omukaaga luno nga 13 Sabasajja Kabaka agenda kulabikako eri Obuganda ewankulukuku. Minisita abagambye bo abawadde ofa bwe banajja nga bambadde zigawuni zaabwe bajja kuyingira bwerere abayizi ba Cavendish. Ekyo kibalaga kitulage nti obwasseruganda obutandise bugende mu maaso. Louis Kironde, BBS Terefayina, Ageesigika. Ensonga z'Embuga